looking for a job. With this beauty and that smartness? Of course, I got a wagazi to call this. I just took a wait. Jagala away from your home, Saja. Of no more limo. Before the chicken, watch it, yeah. Good day, what? Mwanga wewe wakana, uli muntu mukuru, tewachikora, badembo kukenda kupolisi. Sikulaba ngoja wana ichigere icha, ncho kukenda kupolisi. Ndewe kimba denja wana tuchogere ko. Sinabia ndo kena kona awe, katengu ulida. Enembozi sagari kumeo modiru. Mbubaku uya tuyakala nyokola, londa kumintuibidi utawechi. Amaka, no mulimu. Yuche mkugambi, full stop chwede. Todamu. Ndawide neka chai kumacha kuno. Nga machimba si chukono. Njimba de kumisinga kebanga yona. Ila nange ngambe kango. Ndeka chai. Nga chai. Suka ito teka mungyo. Nisi nyo mungyo. Ila nge wabuli. Nito hizo kwela vingeji wabadoru. Kuchaka njukira mungyo kenywa. Katabu doli smart kulala. Auntie. Mbade nyambade. Nakombe ngukusabe kunzikirize ngende nkole. Masoleo zemu ebintu byo. Ndereke nsaba kusabe. Zikirize ngende. Nagambye ntya nagambye ntye kiro. Nagambye ebintu byo kola byesonyo. Atero biziza. Kadonsaba ogenda kola osaba otola. Ishitekeza wayamba dedangu ugenda kukola. Nanti nyamba dedangu sami. Na kugambia tugenda kudamu kukola. Saa kuza mboze yu wano. Kubuwa njagaze mirembe. Dwe. Ishitofu wanyo ugenda kukola. Nanti nino kukola. Masi, nakugambi tugena kudamu kola. Sukulaba ngosude chigele no chijawa. Derek, ono nsonyo. Masi, njoke ogenda. Ogenda. Bofune chigele no chijawa. Today one. Je suis là. Mase sicha mutegera. Mase yansaba okola. Nali nganye. Nene mmala oluvanyuma ne mukiriza agenda akole. Kwa mukacharo wange nali mwagala. Naye samanya nti olugendo olukute mase okola. Lirugendo kusanyawo obufumbo bwaffe. Mase okubala yatandika okola. Mase yachuka. Andika mbulili, umulimu ogugwe, mamu itaga sawa kuminemu za kumacha. Akuma uwano, sawa bili. Yenza mugulida. Esanyo li nanonya, umuchara wange yambula. Echifo choku uzijulide mmele. No kunta bulira chai kati ya bisula mu dining
jembi chima nga ye nakyala yagenze dda ku mulimu bulwengezaako okumugamba mulimu gwa kulembeza nzegwa ateeka wansi masse olunaku lwa jjo yakomyewo kiro ne mugamba okusinzira we nkugambye ng'oganye okutegeera ebyokukola mbiyimiriza toddamu okukola nabadde nsuubidde nti akiwulidde era webukedde ku makya nantabulirako kukakyayi awo naye weewuunye olumaze okukankasukira paapa naŋŋamba nti agenze kukola bwe nzizaawo ne ndowooza ne mbagamba kamba kubireko mujje tutule mu nsonga zino masi muwala wammwe ansobedde takyawulira yafuuka nsolo yensonga eyo ebampisiza basenga ya muwala wammwe oyo ebintu ebyo omwami waffe byannyonnyodde bituufu oba si bituufu si bituufu n'akamu senga buli kimu nfubye okukikola ng'omukyala nedderwe kitasiima busiimi senga nkera ssaawa 11 ntegeka omwami wange kyanaalya kuba sisobola vva wano ne ŋŋenda kukola nga sitegedde deriki kyagenda kulya okiwulira senga nze muleka yeebase ne ndeka ntegese buli kimu nga nkitaddeawo ne ŋŋenda ne mugamba mukwano kaŋŋende naye buli kimu nkikoze eki kitegese kati senga mbadde nva ewaka nga sirina kyentegese yadde n'ekimu wandigambye eki derek derek tasiima busiimi derek tayagala nkole ye kyakulembeza kati ayagala nkole ntoyagala nkuliisa buliisa nga mwana muto nkuwembejje derek kyayagala nzire ewaka ndere engalo mwana wange mmase omusajja bamugondera omusajja bamuwa ekitiibwa omusajja guba mutwe mu maka eby'omulimu bibeere bya mulimu n'ebyawaka nga byawaka amaka gabeera maka mwana wange gye tuli eyo ebweru wanyiga abasajja bangi naye okugyamu omusajja si kyangu omusajja mukwate ng'ekyatika mukwatenga ekyebbeeyi nze nkuddamu kano akagambo nti abasajja bangi naye omusajja okumufuna si kyangu omwami muwulirize omuwa ekitiibwa kakkana mwana wange mmase senga awo byakugambye awo biwulidde mbiwulidde bulungi senga mwana wange mmase kakkana kakkana omwami gwe mutwe gw'amaka omwami gwe musingi mu maka ezenkanankana n'ebisiki tezaaka kakkana omwami gwe mutwe gw'amaka ffenna gye tuli mu bufumbo otulaba naffe tetuli bulungi nange sikola naye ntudde waka ndabirira maka gange amagezi genkuwa kakkana mwana wange kakkana totuswaza totuswaza bw'otyo amangu ago weerabidde ebintu bye twakubuulirira olaba deriki deriki akugaana okukola ogamba nti akugaana okukola naye obuvunaanyizibwa bwa wakawa butuukiriza buli kimu kyonna n'akikuleetera ojja kuva wano ewa deriki ofuluma ebweru ogambe nti ogenze bweru kukola ki kukola ofune omusajja omulala akukkiriza okukola naye obuvunaanyizibwa bwa waka bwonna abukulekere obuvunaanyizibwa bwa waka onaabusobola okimanye sente ezaffe abakazi teziwera teziwera tezaala ne bw'ozikola okuva mande paka sande mwezi ku mwezi okuva january paka december esente ezaffe abakazi teziwera amagezi genkuwa ku kakkana kakkana teri bufumbo bulungi obufumbo bwonna bwe butyo bulimu amambuka bulimu amakkirira senga byonna bye mwogedde mbiwulidde bulungi n'ate kye sitasobola kukola kwe kuleka omulimu gwange senga nze nina okukola ennaku zina bakyala tebakyaddawo ne batuula waka
Aa, kakati senga, iwakayo wabwa wobuzibu. Agwani gwe mukubira, mukubira Derrick oba mukubira nze. Iwakayo gwa wobuzibu ne mukubira mwetaga sente wezi ne wezi ti. Olumu nange mbanso alo kutika Derrick omugugu. Jate Derrick e wafe bichibana mbyane mu na bizibu family. Senga. Ebi ebizibu bye wafe. Nze nino kubira nga mbimala. Uchibulira senga. No rage chimba gamba. Ebira labyo na nsobolo bikola. Naye atomulimu gwange. Sisobola kuguleka. Omulimu gwange ngwetaaga. Senga. Kwabise. Yesonga zemba gambe muzitegete. Sisego. Masse byabagaye mwewulite. Sisego. Masse bwabanga limedde kuchokola. Sisagala ku nyombo na masse. Masse yesobola kubulira. Ewake wange nkukoyi kwate ebintu byonna byolina wangu sikyala kulabako makagange sikyamanyi sebonja genda fuluma ogende nja genda sikyakwetaga masa wantu ukawano nange wantu uka kale wantu uka mukazi nange wantama wantama va makagange nja genda tekerebe kye kyakulese wangu toyomba nonga asenga jangu amwala wankoyenza soko jesu asikaka sagala kusange wano natoje kusanga waliwo kachi. Mwami wange. Wandi senga. Obutabango ko bonno buli makagala. Mbutegedde. Senga. Era kye kyendeese. Nzitereze. Amakaga fegadde mu sanyu ngeri asooka. Kyenjagala kimu. Saagala kuddamu kuwulira nti ate mwasisa omugwa mwakoze kino mwakoze kiri. Nange kyenduubirira. Naye wansi w'ebyo byonna bye mpulidde onyinyonnyola. Ina yonsonga ndala jokwese. Senga. Sina nsonga ndala yonna. Elimabega wachi ntu kino. Ensonga elimaka muno. Kukola. Kukola butakola. Ensonga eyo yeresa katabanguko mu makagano. Sagala nkukweke yandokulimba. Ensonga eji. Mwana wangu obulenzi. Wanjisenga. Omukazi. Kyogamba ogenda mukuuma bw'otyo. Senga. Kukyawa ogenda okukola. Si kye kizibu. Neka nkubuulira amazima senga. Mukyala wange oyo mmase. Mwagala nnyo. Buli wansiibula okuva wano okukola. Ntandika okulowooza. Abasajja bayitako mu kkuba. Bakozi banne baakola nabo. Okumulaba ku TV. Mpulira ng'ekintu ekyo kimpika, kimmenya, kindya, kimalawo. Amazima amatuufu. Siri mumativu nga mmasa ali bweru eyo nga tali nange wano. Omukazi ne waka ayenderawo. Ne bano basikali bemutu teekako. Nabo asobola bendako. Ne mukiyungu bwagendayo naye ayenderayo. Kyogamba ogenda musibiranga mu kisenge. Oba ku mulimu gy'olaga onoogendanga naye. Omukyala yekuma yekka. Mwekaedde mutima mulungi. Nsaba onzikirize nkole. Masi, otegera. Nakugamba tojja kukola. Nibona akabo obuzigaziga. Nibona akabo agajuze pipa. Nakugambye tojja kukola. Derrick, babe nkwegayiridde. Nakugambye tojja kukola. Nsaba busabi mutima mulundi zigeze ngende nkole. Dala okalambidde olw'omulimu. Naye ggwe olowooza lwaki togumiikirizaamu? Oyagala kuleka mu maka go. Katunuulire. Omwami wo ddala ogende n'omulimu gukusingidde obufumbo bwo.
Lucky. Abachala banje. Balekawa amakalina. Abasajja ab'ebbeeyi enjasa biggu. Nebaleka ebintu by'omulembe ebibeera mu nnyumba. Natambula n'agenda. Neegoloza ki. Abanoonya w'afunira mirembe. Taata wange yakola. Yakola n'amaanyi ampeerere. Sawa zino kati omulimu ngufunye. Derek ang'ana okola. Kitegeeza mbeera nasomerera bufumbo. Nze ngamba olimba. Kubeera n'owo n'atambula n'ogenda wa era ogenda kukaka n'ofumbiddwa. Maso omwami wo obadde omumanyidde. Ogenda genda ofuna omusajja omulala gw'otamanyiiko. Otandika eddala lumu ku ntandikwa. Bambi tuula. Obufumbo bwo tebusinga mulimu gw'ofunye. Lucky, newe nafuna omulala. Ndi mutegeera. Bino ebintu byakugezaako. Nja kugenda ngezeeko. Bw'otyo bw'osazeewo nnyabo. Ebiddirira byonna tombuuliranga. Tongambanga. Mase nkubulidde enfunda n'enfunda ogaanye. Kale. Brought you here. Have you received any call from us? You mean you don't know anything? I don't understand what I say. We don't understand. Katino jad bitegere. Olwalero ogenda bitegere bindese wanene. Fifi wano bwetuba tukubidde simu tetukusuubira kujja. Jason, tonnankubira ku simu era tonkubirangako. Kye kindese wano kye njagala gwe mulimu olwalero njagala mulimu. Tuso akumala gamfesa nonde kao. Naba wano nga nkusubiza, aba wera biddemu. Fifi, fete tugaba mirimu. Fetu connectinga ku muntu agenda kuwa omulimu. Ate bwe twate tunako kubira. Mu mpisa ezo muntu omugunjufu. Tusobola kwereeta nino olukalala list yaba bali ku appointment. Toliko. Kyogama wankozesa bukozesa. Kati nno se. Kyogera ko tokitegeera. Essaawa zino sigenda kuva wano mpozi ng'afunye omulimu ekindese njagala kyakkola. Tosobola kumala gatwala ebyange n'olowooza tino ogenda kundekaawo. Nja kuyitira security. Excuse me! Sigenda kuva wano nga sifunye mulimu. Tosobola kumala gakozesa n'ondekaawo. Why do you shout in my office like that? I'm so sorry about that. Any problem? Mr. Director. Sebo. Huh? Oh no. Mr. Executive Director. So good. Sebo, mbadde omukyalo ono be bamu ku baasaba emirimu. Naye kyangisa mubi talinaamu bugumiikiriza wadde wadde mana azza mu ofiisi talina mu okutwala ebintu byange. Sinna mulimu waneno. Yabba ebintu byange. Yali ebyange. Yankozesa. I'm still handling her case. Yankozesa n'agamba tugenda kumpa omulimu.